Yes, cool PROJOURN media at matuchaba de chido chantisa onako olwegulo saidi zawali ewa sister uwamukulu Bobi Wine oluva nyumate matu olwamajje n'abasajja abebijambiya okusalako amaka gabwe nebagetolola saidi zawali ekakiri era reports ezavuddeyo kigambibwa okuba nti omukyalo ono Irene Kayemba era nga sister Bobi Wine yavuddeyo nakubira a police esimu n'abategeeza n'abagamba nti ekigudde ewaffe kikambwe abasajja essaawa yonna bayinza otugajambula era bambi poliisi ku kyalo okwo okwabadde ate ne ba Ache ya manabo kuchalo basobodde okubanga bareactinga mu bwangu n'embiro era kigambibwa okuba nti kino kyabadde ekiro kya ntiisa oluvannyuma lw'abasajja bano bamukwata mmundu ng'ate bambadde ne uniforms z'amajje ate nga bakutte ate ebijambiya kw'otadde n'emmundu okujja mu maka gaabwe ekakiri era bayambiddwa nnyo DPC ow'ekakiri poliisi ate n'omulala OC station ow'ekakiri kw'otadde ne Giso ate n'omulala Chiamani amanyiddwa nga owa kukikuji village abagezaako okwanguwa mu bwangu n'embiro okusobola okubanga batuuka mu kifo kino abasajja bwe baddukidde emisinde ne babula ate nga ababadde bagalo batuusaako obulabe ekyabayambye era bavuddeyo eno bagiyita Kayemba's family bavuddeyo matu ne beebaza ate abapoliisi abo ne OC station kw'otadde ne Giso kw'otadde ate ne Chiamani owa kikuji village okwanguwa n'okubanga basoddo bataasa era nga babadde bapostinze wano olunaku olweggulo ku Facebook nga bagamba banange pray for us army men with pangas and guns in our premises ne bagamba nti tugezezaako kugamba poliisi naye mukama atusaasire tulemefuna buzibu bwonna so ate nkujukiza nti programu eno eri sponsored by omukulu Haji Mukisa mwatumesindikire obubaka osobole okubanga ate akuyamba mu nsonga eziba ziganye embeera bwetyo bwekyali mu ggwanga teri muntu ali seefu amagye we gaba geegambala uniform zino oba babakozesa uniform z'amagye okukola ebikolobero ate nabyo toyinza kumanya naye nga tugamba ekintu kimu PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.